Ekitongo ky'ebyokwerinda kya Flying Squad kikutte abantu babiri abagambibwa okubeera abafere nga kuno kuliko Godfrey Mubiru ne Vincent Kalima nga bano badde bagezaako okufera omukazi obukadde 10 nga bamuguza ennyumba etali yaabwe esangibwa Namanda ku Ntebe. They were able to inform police in time, and that's how we were able to respond effectively. But because of communication gaps, sometimes we don't achieve our objectives. Yena nyene nyumba ne baddegende okutundibwa ategezeza nga batamanyi basajja bano wabulanga ye nyumba ya baddaji tunda naye nga sibukadde 10 yeba ndagenda okujja ku madam sente madam nga yatemeza da police fire squad chikatwe baddeza aza kufuna sente nga lesa ne biwandi ko sebo yakoze ne chapa akirina na agreement ko yagulira byonna birine biri fake madam nga yatemeza da police bajja ne bakukwata. Bano basangiddwa ku poliisi ye Katwe era nga bakunyiziddwa olwo muna tandika okulumiriza munne. Kati geti mwanabakulira ennyumba ne bayingira munda ne baddamu ne bafumu ne mulagira okujjayo emmotoka ali mu parking ne kwetu parking nesigala n'omuzeeyi waliwo akakadde akaali awakali maanyi ojaba walikoze otya abo yali akoze ekyapa ekyennyumba nga ate si yange nakikuwa ngaogende gwokimpanze nkiyimirireko nga nanyumba kyekyafandi. Okora nani? Abu. Omurala. Vincent. Ani? Vincent yo omurala simanyiri nyo omurala omwa. Yudaya Namyalo yakusakide guli erino Club Kedde TV 1.